Kulu nti ate mulwana ava wano Luweero. Olwaleero tulina mukadde waffe wano retired Dr. Kano Chiza Besigye. Bali wano ne banne kati ye yabavaamu kye ekyenjawulo kyalina. Naye bali abaasigala eri bali ebintu byaffe wano mu Luweero. Ente zaffe ne bazitwala kati basabe ku baana baffe ab'e Luweero babawa butwa. Naye njagala kubagamba nti enkyukakyuka eri constant. Enkyukakyuka ye yakola ki? Yakubeerawo. Obaffe ab'e Luweero tujenyigiddemu oba ne tukikoze eki? Naye kisinga obukulu nti His Excellence Robert Ssentamu Kyagulanyi yatukulembedde. Bannange bwe munaaba mukyatya faba mutugenda kukola ki? Kulumba. Era ke kaseera enkyukakyuka ne tugenda kijja mitala w'amawanga tugenda kunoonya enkyukakyuka era tugituukeko. Bannange njagala tuwerekere mukadde wange ono mulwana naye nga tukimanyi nti abadde mulwanyi. Era njagala okubategeeza nti enkyukakyuka ejja mangu. Abadde mulwanyi kulwa Katonda n'ensi yange Mukama abankuumire Ssaabasajja Kabaka awangaale. Omwana wuyo Dr. Muwedde mutabani wo abavubuka obalesewo webali kakati njagala kuwa